Omwana ono w'emyezi 2 asangiddwa ku kasasiro k'omutuuze omu mu bitundu by'e Kazo Muganzirwazza mu ggombolola y'e Nansana. Ono abaana babadde bazannya be bamulabye kwe kutemya ku batuuze. Nebaza omukyala ono atukoze obulungi obutagambika okulonda omwana oli, kubanga singa tamulonze ebiwuka byandimuyingidde mu nnyindo engeri gyali muto myezi 2 n'aba nga afudde. Bano batandikiddewo omuyiggo okuzuula maama w'omwana ono okutuusa lwe bamusanze ku kyalo ekiddako ekya Kazo Central Zone 1. Maama w'omwana ono ye Shanita Namuyaba nga wa myaka 24. Ono bw'abuuziddwa ekyamusuuzisizza omwana n'ategeeza nga Baroni Sserunjogi yamufunisa olubuto yalwegaana ye n'asalawo agume azaale omwana. Kyokka yali amanyi nti omusajja ono anaakyusa, wabula yagaana nga nakati abadde tamuwa buyambi kwe kusalawo amusuule. Omwana ono omwana nomuwereza buli lunaku nene sabbuuni nagula awaka. Ye Sserunjogi ayitiddwa n'agaana okujja ku LC okukkakkana nga bakutte kitaawe Charles Mpanga atuule mu nsonga z'omwana we. Omutabani yagamba twamugamba twatulako ekintu ngazi n'agamba kagiraawo omuwala obuyambi ng'oluvannyuma babatwale bakebeze omusaayi bw'anaaba owuwe ajja kumuliyirira. Ono ategeezezza ng'obuzibu bwe bwava ku landiroodi wa mutabani we eyakyankalanya buli kimu ng'ayagala omuvubuka awase muwala we. Omukyala yawasa omuwala oyo n'amuteeka ewuwe ye bw'atugamba kati we yapangisa nga bamwagaliza balala ono bwe yatugamba landiroodi alina bawala be ate ono ne bamujolonga naye nga olubuto yalufunira mu maka ge. Zibadde teziri busa Ronnie Sserunjogi ayogerwako n'atuuka wabula olutuusa abadde ayagala okutwala omwana Namuyaba n'amwambalira nga bw'amulangira. Kati omwana oyagala mukola ki? Olaba njagala mukola ki? Kale wekasama. Omusajja gofuma bw'oti wano mu maaso ga kamera. Bano bavumiridde eky'omuwala okusuula omwana ku kasasiro. Abakazi obeera n'omwana wo paka ate n'okusuula omwana walibadde ojja ku erosi n'eremererwa ne erosi weeri toze ku erosi sezalawo tamanyi omwana omusudde kakati Mama oseka yakusula naye seka tokola ki? Seka toli yagala omwana. Wabeera naye olubuto emyezi 9 paka kati emyezi 2 emirala emyezi 11 akati ate omusuula omwette. So Ssentebe bano abasindise ku poliisi y'e Nabweru yebeegonjola ensonga zaabwe. Hasfa Nanvuma agafeeyo ku Spark TV.